eyo gy'olaba nno y'embaga ya Farida Nakazibwe. Embaga gye yakoze mu nkukutu nga talina muntu n'omu gwe yayise era nga tebakkirizayo kamera zifuluma. Ke katambi nnaako ke ngenda okukulaga era ako akajja. Gwe natanaba kubanga osubscribinga kweno YouTube channel mugana ngosuwa ebintu bingi nnyo. Waliwo ekigambo subscribe kikonemu, waliwo akade awo waggulu nako kakonemu. Bajja kuba bakuwa notification buli we tuteekayo video empya. Jangu twegatteko tusomesa ebintu bingi nnyo kwotadde okola olususu. Twogera ku bulamu bw'abantu obw'abankuba kyeyo n'obulamu obwa bulijjo. Jangu tereza obulamu bwo ng'abeerayo okutuusaako message eyo. Amannya nga yenze Sheila Adita. Wabula olunaku lwa leero tuze ne beautiful Farida Nakazibwe. Akatambi kanene kalaga nti yabadde ku mukolo. Omukolo gwe ogw'embaga era ng'omulaba yabadde anyumye nga yeekozeeko bulungi ng'akuba omuziki ne batandika okumubuuza bulunoke omuleseewo osazeewo gene n'oyo omusajja. Nze okusooka nabadde ngamba nti oba birthday party nti oba ayina ekintu ekirala kyali mu kukuza naye maama ennyambala eno erabika nga ya mukolo y'abaffe oba gwa mukwano gwe. Farida asobola okukola omukolo n'awulayo ab'emikwano bayita addeŋŋanda. Farida asobola kukola omukolo ensi yonna n'etemanya. Farida nga muntu w'abantu n'atagulanga yadde okubaako ne gwayita. Abange nze sigenda kwogera nnyo kambatwale mu katambi mubeere nga mukekannaanya nammwe musalewo. Guno gwabadde mukolo gwa Farida. Farida yafumbiddwa yavudde ku mudaala gw'abanoonya takyali singo ye waaba yafumbiddwa. Omusajja gwe yafumbiddwa yaani nga baserebu tebakweka basajja ye omusajja amannya ge yaani. Omusajja akola mulimu ki ava mu famire ki anti ffe bannayuganda mutumanyi buli kimu tuba twagala okukimanya twagala okuyingirira obulamu bw'abantu twagala okumalako abantu emirembe ate nno mwabo mwe muba n'abatayagala kusanyukirako muntu oyo abatuuse ku makula. Mwabo mwe muba n'abanyiize olw'okuba omuntu oyo afunye kye yali ayaayaanira. Nonno mwegendereza bannayuganda mulibeeramu obulogo kambatwaleko mu kavidiyo then tukomewo. Akatambi ka mwana muwala Farida Nakazibwe ngali mu kuwa omuziki buti yangu na buti yangu na le nkubamu akafaananyi nange nga mwana muwala Adita. Nzali mu kuba obuyimba, nzali mu kuba obuyimba obuduula, nzali mu kuba obuyimba obukolimira abo mwenna babadde temunjagaliza. Munnanga ate no tebiba byangu nga we tubisuubira. Opulaninga kirala kyekijja naye nga woba wafumbiddwa muganda wange. I'm so happy for you. Congratulations. Ate naawo nga wentwala nakakisa okukongratulatinga mwana muwala Maureen Nantume yazadde omwana. Congrats bannange bannayuganda. Omuntu watuukanga ku ekyo kyonna kyabadde ayaayanira omutima gwe kyagala munnange tonyiiga olw'okuba gwe tonnakifuna. Munnange tokuddala toyogera bintu bibi olw'okuba omuntu oyo atuuse ku kye yali yaayaanira. Buli muntu mu nsi alina ekintu ky'ayagala. Gwe naawe essaawa yo tennatuuka butuusi. Nze ngamba mu kifo ky'okuwala n'omuntu oyo olw'okuba atuuse ku kyayagala egwe ate naawe essaawa ekikyo kitere kibeere nga kikutuukako mu bwangu. Amannya yenze Sheila Adita. Vidiyo eno bw'oba ogyagadde please don't forget to click the notification bell. Don't forget to give me a thumb up video no webe kunyumide atera ompeyo omutima ne ka comment imbagala nnyo.